Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sigawa mulishidi. Mwebale kulaba, mwebale kugoberera buli omu gyonsinziira. Oferi we mpya nti gwe nkuba kyeyo ng'okomawo okuva ebweru. Tukugamba nti tusobola okutuusa gy'ogenda okulaga. So bagamba nti njagala tukira mbazadde bange, njagala tukira wa muganda wange oba woba wa sobola okupikinga airport. Mwatu nitusobola okubanga tutuusa gy'oyagala oba tukutuusa gy'oyagala okubeera. Oba oyina abazadde bo gy'oyagala okubeka amaaso ku airport nabo tusobola okukonekitinga nabo ne tujja ne tukomyawo mu mizira. Kale offer ya kiseera buseera twasazeewo kuddiza ku mwabalabi baffe abasobodde okutulaba ebbanga ebbanvu ebbanga eddene ne tusalawo ne tugamba katubateerewo eno offer. Okay, kale aba nkuba kyeyo 35 bakomezeddwawo wano mu Uganda. Okiwulira? Bano nno babadde bagendera mu kampani ez'enjawulo nga kiraga nti nno babakukusa. Okiwulira? Babakukusa ne babatwala mu ggwanga erya Kenya. Nonno abankuba kye yabasinga okugenda mu ggwanga erya Kenya batera okubanga bagenda Oman. Oman eyo jukira teyina ndagaano yonna gye yakola ne Uganda okutwalayo abakozi oba abaana okubanga bakolerayo. Teriiwo. Eyo yo teriiwo. Naye mwattu ate waneno kiraga nti babakukusa ne babatuusaawo Busia ne babasomosa ne babayingiza munda. Era mu kusemba yogenda kukuleetera omu ku bawala abakukusibwa ne batwaliwe Kenya n'ekyaliyo. Okiwulira? Babakukusa ne batwala mu ggwanga erya Kenya, bwe batwala mu ggwanga erya Kenya awo we bava ne bagenda nga buli omu tamanyi ki kyagenda kukola. Kutuuka butuuse bakujjira bagamba ogenda beera meidi ne basooka bakukuumira awo okumala ekiseera ekiwerako. Nonno bana 35 gavumenti ye Kenya besobodde okubanga ekwata tebaguddeko misango ebakomezaawo wano mu ggwanga oba yabakomezaawo mu ggwanga lya Uganda. Njagadde okukolera eno emboozi olw'ensonga nti mwana abali ebweru ku kyeyo n'abateekateeka okugenda mulina omumanya ki ekyokkola ekituufu. Kati nonno bano tebabaguddeko misango naye babakomezaawo ne bagamba nti bagenda basomesa babakakkanye bamanyi n'engeri entuufu gye basobola okugenda mu ebweru wabula nga tebabakukusizza. Era zibadde baasi bbiri ze zaabakomezaawo ne bagamba bano babadde mu Kenya naye ng'empapula zaabwe nfu njweteke kino na kino na kino na kiri ne basalawo okuba dipootinga babazze wano mu ggwanga erya Uganda. Ekikolwa kino eno nonno mu butuufu si kirungi. Bannange aba agent abo abatambuza abantu tubeera waneno ne Calvin oluusi ne tubyogerako ne tugamba ku eno ensonga n'eno ensonga mwewala abantu abo nti omuntu agenda kukukusa akutwale mu ggwanga eddala but ekibuuzo kijja bbeera kimu bw'amala okukukusa agenda followinga entambula zo na wa gy'oli bw'ofuna obuzibu oyina anaakudduukirira kitegeeza ki mu kyo mwegenderezi abantu bonna bonna ababasigula nti jangu eno oba eno kati bano babakomezaawo osanga babataasizza ekyali badde kiddirira oba ekyali badde kiddako okukola kirungi naye mwattu obulamu kye kisinga. Kati bo abasobodde okwasaganya zino ensonga bagambye nti nno obuzibu obuliwo nti banene abakukusa abantu balina ssente ebintu babiteekamu ssente okuviira ddala ku booda wa ebintu babiteekamu ssente singa wadde tebabiteekamu ssente ekintu kyalibadde kitambula bulungi nno. Kansooke nkulage emboozi ya Mbabazi bwe yatunyumiza engeri naye gye yakutisibwamu okugenda mu ggwanga erya Kenya. Nga ankubira nga ngamba ogenda kulinya bbaasi kati nga agamba yellow book nga yellow book si kinanga jangu tugenda jufuna eno okimuti eri kisobo wano mu Uganda buli kimu na kisobo nga wagamba okay tugenda ni musajja simumanyi naye tamanyi naye nga nga ankubira olanya mu connectinga ko anti kati wano yali cousin sister we omuyita Rema nga ali Oman ne mukwano gwa sister wange kati nga oli ya connectinga ne sister wange senga na connectinga nange ye nampa buli kyo agamba nedda ni mugamba naye nga ni tebankwatireyo omusajja ne ebibembali nangamba
gwe tufaayo omwana omwana tubonyabonye ffenna eno era twemanyi tulinga baluganda ng'akaali awo n'embuli yange omutima gugumye nekwata esente zonna zetusaagenda nazo nasigaza emitwalo egyo gyali 11 nze nemusigira eriyo 8 nga munange nga nyambala kasawo nga nyingira bbaasi nasigenda like it was my first time nasigenda ngakuku egyo site z'embaasi nga tutuula mu bbaasi bbaasi etuvuga twatuuka 11 ekinaana wali okiwaddeyo nali nkimusindikidde ku simu tebakukigiza kutambula nese ne passport kati we tutuukawo ku bbaasi nga agamba yegwe Jovian Tins gwogwasooka omulaba Tins nazijjamu mu bbaasi nenjala ennuma nga ngamba jangu tula nga ntwalawo nga baliwe nga mpekako netuuke naye emmere gye nga gyakima byanneme tuba tebamanyi kulufumba bulungi olaba abazadde wamala dobba tegeeza nti namagamba mama nagamba tata nga yagamba ne naye tumanya katubasabire mikisa naye nga naye bye bawulira si birungi naye kati bino ebyessange nga womanyi abazadde watu ayagala bakukubisa pressure ngatituba bino ebyo tetujoogera bino simanyi nawulidde ki nze nagamba omanyi nze nalina omutima omugumu kuba nze nasulako ne munu amazizi kati nga olutalo lwokubiri saati anyo natya nayera nga kati mutima gwakaluba nze mutima gwakalubira jjuba olw'amasasi gali omusisinkana ngamba olasafiira jjuba natengera kire omaani mukama katonda waali nga tugenda nga ntuukayo ku bbaasi musajja nzijawo nga mugambye njali nduma nga mpe emmere abaako wantwala kati bwe yantwala ngaasangawo omuwala mulala naye nga gweyo nga bamuyita Mariam ngagamba kakati nono mugenda babiri era gye mugenda famire gye mugenda okukolamu mugenda kukolamu babiri babiri mwemanyawo ne Mariam nibagaa naye famire eri togenda kukola like bwawaka ogenda kubanga okola balina simanyi gundi bakola ki tino dates baina famu ya dates si bikibiki terina mirimu yamanyi eri awo bikibiki kwega bakulaga nti kintu kiri bokke sinagana akatwala abaana bawona bali bulungi abaana bakoze ebintu eno kakati nga nawe kitegeeza gwe togendera mu kampuni ti kampuni eyawa nze nebaana nesigimanyi nti negye nesimanyiyo kati nga ngenda nga munange nga tubeerawo nga batubulira engeri gye tulina okola kati bagamba kati mugenda niti mugenda omanyi kunze tulaga bagamba mugenda ku Kenya kali nga batujjako passport ngaawo nze yoro book naye nakisanga yeeyo nga yoro book tebakukebera tebakukebera ng'obudde obujja tuli mu wagisanga nga olwedde yaliyo naye nga teriko maya kati webasaba passport nebajjako byona ebiri ku passport nebateekako tula nga batugamba kakati 12 mugenda kulinnya bbaasi mugenda kutuuka mutuuka mu bbaasi tuba ku mutwe gwegwegera naye temumbaira nti mwemanyi aba babuuza mulagawa nga mugamba tugenda kukyalira basita baffe oba baluganda baffe bali e Kenya temubaako kyemwogera timulako kyemulaga nti oba mugenda bweru mubeere nga batemanyi kale mwababiri efe ababiri nga munange ngaawo passport tisesaddamu giraba batuwa musajja omulala ngaatutwala nga tutuusa ebusiya nga busiyaawo nga tugenda ngaatuyisaako mbasasulawo kasente awo ngaatuyisaako ngaatulinyisa bbaasi nga tutula mu bbaasi bbaasi nga tetetegumu kati nayinayo omutwalo guba nengukyusamu newampasire ngena ogula kati nga sente zeeyo oba tozitegera ninga oba kati ozirumeka nembuza omukyana ngamba ningulako amazzi olwenjala etandisa okunduma kuba nemmere omutwalo gwa Uganda omutwalo nagukyusamu kuze Kenya wampame nga sikyajjukira nga ngula amazzi nga tutula mu bbaasi ngaabantu bajja nga bajjula nga tugenda tutandika okugenda twatula mu bbaasi twatula mbaasi za 11 netusimbulanga ku ssaawa 3 netuvuga netuuka kati wetwatuukanga mu kkubo ng'oyagala kuvaamu era bagamba making sure nti olabye bbaasi yo bulungi ate omuntu wakubuza n'oba obuze tewaako kyoyogera kale ndowooza mubiwulidde nja kusembyayo emboozi ya bakansala ba Nuupu mwattu baneno bagamba nti mu centro fe bakansala abasinga aba Nuupu twali bangi nnyo kijja kitya nti sipiika ate yali wa NRM ate ne Rubaga nayo kye kimu fe tujja bikkiriza katubitwale oba katutwale ensonga zineeno mubatusingako batusalirewo mwattu bo bakyali mu mbeerezi bagamba nti mutusalirewo bannaffe batulyamu enkwe ne balonda abalala
Nono, baba kansala bagamba baina recordings zaabwe nga bagamba ife tulya sente tetulya nupu. Twalondebwa yes ne tugenda yo kati tulya sente tetulya nupu. Baba to baba basobola kubanga ba replying na eh mujukire bila bile mukaga buli omaya ali kuba kansala LCTD oja kwagala ogende ku 5 na yali ku 5 oja kwagala ogende kuwa MP kati asimachi na dako. Jukira semateka alaga nti omuntu mbutufu bwabanga aine kibina kyagwamu kimukakadako okugoberera amateka geche kibina kati kitegeeza nti kibina wekivayo ne kisobola oyo omuntu kyonageno kubera speaker wamwe muina omugoberera nomukkirizamu so si mwekola ebyo bimubira bya mwagala kati nono bwe obuzibu nupu bwe badde kyali mu kiseera kineno kati sabe tulawe chiche muna haba muza kone chimuna haba musazi yeo. Kale, kamba siru lide waneno. Nze singa wa mwulishu.